nkwaniriza ku mugira mukama waffe Yesu Kristo akawungezo korale nkwaniriza ku Grace Celebration. Mukama waffe Yesu Kristo Yesu yebazibwe. Osibye otya munange, osibye otya muganda wange, osibye otya mwanyinaze. Mukama waffe Yesu Kristo mulungi, ekiseera kyonna, essaawa yonna, Mukama waffe Yesu Kristo mulungi. Neesimye okusisinkana okusaba naawe olunaku olwaleero. Wiiki yebadde etya, olunaku lubadde lutya. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa, Mukama afaayo gy'oli. Nzize kuzzaamu maanyi olunaku olwaleero. Mukama mulungi, osobola okugamba ku munno shalom, osobola okulamusa ku munno, osobola okulamusa ku muganda wo. Tusisinkana mu mbeera bwe ziti okwezzaamu amaanyi. Bw'otuuka sharinga, invite someone kuba kikisinga obukulu. Njagala kwogera ku kigambo leero ekiyitibwa okumenyeka omutima. Ekigambo okumenyeka omutima ate eddagala ly'abo abamenyesa omutima. Nina amawulire amalungi gy'oli. Kawungeezi k'olwaleero okwogera naawe ebigambo bino. Manyi nti mu bulamu buno bwe tutambuliramu bingi bwe tutabifuna tumenyeka emitima. Ebimu bitujja ne ku Katonda, ebimu bitujja ku mikwano gyaffe, ebimu bitujja ku baganda baffe. Ne Bayibuli yekyogerako ki? Tambula nange tusabe essaala olwaleero twezzeemu amaanyi kubanga manyi Mukama afaayo. Njagala kusaba naawe essaala nga tuggulawo. Essaala egamba bweti: Katonda wange ow'ekisa ekingi, nkwebaza era nkusaba, nkukoowoola kubanga oli mulungi. Oli mulungi nnyo era ofaayo eri obulamu bwaffe. Nkwebaza olw'ekisa kyo n'okwagala kwo, nkwebaza olw'amaanyi go, nkwebaza olw'essanyu, nkwebaza olw'ekigambo kyo Katonda wange ow'amaanyi, nkwebaza byonna by'otuyisizzaamu, nkwebaza by'okyakola, nkwebaza Katonda wange kubanga byonna bikola ku lwa bulungi ku lw'abo batya erinnya lyo. Katonda ow'ekisa ekingi, nyongera okusaba, nyongera okwebaza, nyongera okukoowoola kubanga wagamba tolituleka olubeera wamu naffe okutuusa emirembe gy'ensi eno bwe giriggwaawo. Katonda waffe otwagala nnyo, Katonda waffe ofaayo gye tuli. Bingi bye tuyitamu mu bulamu buno ne Katonda gwe ddagala. Kuba Bayibuli egamba nti omutima omusanyufu ddagala ddungi. Katonda ow'ekisa ekingi, nange ntwala omukisa guno okujja mu maaso go. Mpaaya abaana bo, mpaaya mu mikwano gyaffe, mpaaya bazadde baffe. Katonda ow'ekisa ekingi, basisinkane mu ngeri ey'enjawulo ng'ekigambo kyo bwe kiri. Katonda waffe ow'amaanyi, leka okwagala kwo kweyoleke mu bulamu bwaffe. Leka ekigambo kyo kitambule mu maanyi. Katonda waffe ow'ekisa ekingi, gw'omujjolero n'emirembe gyonna. Tojjulukuka n'ekigambo kyo kinywerera emirembe gyonna. Mpaayo abanyigirizibwa, mpaayo abali mu mbeera enzibu, mpaayo Katonda wange abakukoowoola. Oli mulungi, oli wa kitiibwa, oli wa ssanyu, osaanidde okutenderezebwa emisana n'ekiro. Katonda waffe ow'amaanyi, mpaayo obulamu bwaffe, mpaayo emikwano gyaffe. Katonda ow'ekisa ekingi, leka okwagala kukwereke mu bulamu bwaffe. Nsiima bino byonna, nsaba nga nzikiriza nti Katonda oli mulungi. Nsaba nga nzikiriza nti Katonda wali wa kitiibwa. Nsaba nga nzikiriza nti Katonda gw'ayinza byonna. Nsaba nga nzikiriza nti Katonda waffe olikyali wamu naffe, otambula okola birungi. Nsaba nga nzikiriza bonna bali mu mbeera enzibu, Taata Katonda basisinkane. Nsaba bino nga nzikiriza okuyita mu linnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Wona wooli yaniriza ku munno. Wiiki ebadde etya? Omwezi gutambudde tutya? Ng'ekitundu ky'omwaka tukitambudde tukituuse wakati. Omwaka gutandise okuweta ekkoona. Bingi bwe wayagala okukola, ebimu obikoze, ebimu tonnabikola, naye ng'okyalina essuubi kubanga omwaka tegunnaggwaako. Okyalina enteekateeka ennungi naye njagala kuzzaamu amaanyi
nti Katonda waffe gwe tuweereza mulungi era mwesigwa. Ebiseera ebisinga mu luzungu kibayita heartbroken. Zabbuli 147 njaga tugisome ffe negamba bweti olunyi lusooka Psalms 147 verse 1 nja kusoma verse 3 ne verse 6. Bayibuli egamba bweti nti mutenderezenga Mukama kubanga mulungi, kubanga kulungi okuyimba, okutenderezanga Katonda waffe kubanga ajjudde ekisa n'oluyimba olumutendereza lubusaana. Kiki kitulaga Katonda agwanidde okutenderezebwa. Ebiseera ebisinga waliwo otuuka ekiseera ng'olina kuwanika buwanisa emikono gyo noga nti Katonda wange nkwebaza, noga nti Katonda wange osaanidde. Bayibuli egamba mu Lunyiro olwokusatu awonya abalina emitima egimenyese era asiba ebiwundu byabwe. Kinayagadde okwogerako olwaleero nti Katonda awonya abalina emitima egimenyese era asiba ebiwundu byabwe. Kiki entegeeza bw'asiba ebiwundu byabwe? Gwe okukyusa omutima otika okufa n'omutima ogufaanana oba omuntu oli atika okuba n'omutima ogufaanana ogugwo. Tulaba abamu bateekamu egya plastic, naye ekyo si kye njagala okwogerako olwaleero. Njagala kwogera ku kigambo kiri eky'omwoyo. Omuntu mu bulamu amenyeka atya omutima era bwe guba gumenyese. Tulaba Dawudi mu Bayibuli yawandika n'agamba nti Katonda yawonya abalina omutima egimenyese. Bingi ebitumenya emitima, bingi ebitukutula emitima. Oluusi oyinza okuba ng'obadde onoonya mulimu ne gugaana nga ne application wagiteekamu, bw'ogenda okudda oba omenyesa omutima. Oluusi oyinza okuba nga si kyekyo kyokka, oyinza okuba ng'obadde olina ssente z'obadde osuubira n'otazifuna, omutima ne gumenyeka. Abamu bagamba ne babeera n'akasajja ku mutima. Ebiseera ebisinga oyinza okuba ng'obadde oyagala kuyita bibuuzo n'otabiyita, omutima gwo ne gumenyeka. Oyinza okuba nga n'ebiseera ebisinga obadde olina gy'oyagala okugenda n'otatuuka, n'omulyango omutima gumenyese. Ebiseera ebisinga oyinza okuba ng'obadde olina kye weegwanyiza eky'amaanyi n'otakifuna. Oyinza okuba ng'obadde olinda visa, oyinza okuba ng'obadde olinda tiketi, oyinza okuba ng'obadde olinda nnyumba nnungi, oyinza okuba ng'obadde oyagala kugula mmotoka, nimba otakifuna, omutima gumenyeka. Causes zo eza heartbroken kwe kutafuna ekyo ky'otafuna, kwe butafuna ekyo ky'obadde osuubira, kibayita disappointment. Abantu batafuna, when people don't get what they expect, they are disappointed, and when they are disappointed, they are heartbroken. What does the Bible say about heartbroken? Psalms 147 verse 3. Bible egamba nti awonya emitima egimenyese era asiba ebiwundu. Waliwo ekintu nga gwe kitasobola kukola mu bulamu bwo nga kyetaaga oli eyatonda omutima gwo. Kye njagala okwogerako naawe, tugenda mpola. Nyinza okyogerako wiiki eno ne wiiki ejja. Dawudi yabitunuulira byonna ne yeebuuza mu bulamu omuntu asobola okubeerawo atya okujjanjaba omutima ogumenyese. Ddagala ki eri omutima ogumenyese? Abantu bamenyeka emitima, abamu beetuga. Simanyi kikyoyitamu essaawa eno, naye buli omu mu bulamu mu nsi eno yali amenyese ku mutima. Omutima gube gumenyeka, solution ki gy'ofuna? Abamu banoonya fresh air, abamu bamenyeka emitima mu relationships, abamu bamenyeka emitima nagambye ku mirimu, mu kusoma, bintu bingi ebituleetera, naye ng'ekisinga okumenya omutima is a disappointment. Bw'olwa expecting ekintu n'otakifuna, you are heartbroken. Ne waliwo essuubi gy'oli, gwamenyesa omutima, gwe baamenya omutima, gwe bagenda okumenya omutima,
waliwo essuubi lyendeese gy'oli, waliwo asiba emitima egimenyese, waliwo ajjanjaba emitima egikutuse. Omuyimbi omu yayimba n'aga nti ajjanjaba emitima oliwa nange onnyige. Yakutonda mu kifaananyi kye kubanga amanyi omutima gwo gufaanana n'ogugwe. Omutima kye kintu ekifaanagana mu nsi yonna, mu ggwanga lyonna. Emitima gyaffe gye gimu n'omusaayi gwaffe gwe gumu. Kasita obanga ossa tusomoka gwe gumu. Oluusi omutima okumenyeka bingi ebikireeta. Ninjagala kuzzaamu amaanyi nga tugenda okusaba. Eno essaala yo gwe akutuse aweddemu essuubi ng'okutuse. Eno essaala yo gwe amenyese omutima. Oyinza n'okubanga ne wiikendi eno wooliwo otudde mu nnyumba tolina yadde ne ssente, abaana bakutunuulidde, school fees, ebyetaago olina bingi, tomanyi na wootandikira, omwezi gutandise. Waliwo essuubi gy'oli gwamenyese omutima, waliwo essuubi gy'oli gwaweddemu essuubi, waliwo amaanyi n'amawulire amalungi genkuleetedde gwamenyese omutima. Bayibuli egamba nti ajjanjaba emitima, asiba ebiwundu. Ye Katonda oyo omulungi gwe njogerako. Njagala kusaba naawe, kiki ekyali kikumenya omutima n'owulira ng'oweddemu? Wagenda ku mulimu gye wagenda okukola n'otuuka ekyo badde osuubira si kye wafunayo. Bayinza okuba nga bagamba kirala. Watandika bizinesi yo ng'olina ky'osuubiramu kirala, bwe kituuka ne kigaana n'okutuka omutima. Nina amawulire amalungi gye ndeese gy'oli. Katonda afaayo gy'oli. Katonda afaayo gy'oli. Katonda oyo ajjanjaba. Katonda oyo alissa ebinyonyi by'omu bbanga. Katonda oyo abeerawo mu mbeera enzibu. Omuddo, tunuulira ebimuli, obulamu bw'ebimuli. Tunuulira nnyo obulamu bw'ebimuli. Kijja leero kigimuka, ne kimala okugimuka, enkya ne kimenyeka, ne kiwotoka, ne kigenda. Bwe bulamu bw'abantu, kitwale gwe omutima bwegumenyese. Ne gwe olina essuubi nti waliwo yatonda ogwo omutima gwo asobola okugujjanjaba, asobola okuguddaabiriza, asobola okuguzza obujja. Togwamu maanyi, kakibeere kiki, mawulire malungi. No matter how you feel, no matter where you are, ng'omutima gumenyese. Nina essuubi eddungi gy'oli. Njagala kusoma naawe ebyawandiikibwa bino. Njagala kusoma naawe ebyawandiikibwa bino kubanga mmanyi kijja kubaako we kikuyamba, kijja kubaako we kikutuusa. Then male nsabe naawe. Matayo essula 11 olunyiriro lwa 28 ku 3 agamba mujje gye ndi mu abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawumuza. Come to me those who are heavy laden. Omutima gwo guyinza okuba nga gwetisse ebintu bingi nga wetaaga bitikula butikuzi. Ate jangu gye ndi n'akuwumuza omutima. Mawulire si malungi nnyo nga teri asobola kujjanjaba, teri asobola kukola ki. Yokaana 14:27, that is John 14:27. Omutima gwo guyinza okuba nga gwetaaga mirembe. Agambe nti emirembe gye nkuwa si ensi gyegaba. Emirembe gye nkuwa si ensi gyegaba. Oyinza okuba nga oli disappointed, buli kintu tekikola makulu, n'abakulinaanye tebakola makulu. Agambe nti emirembe gye nkuwa ddagala ddungi nnyo. Bayibuli egamba nti mu Zabbuli ne mu ngero nti omutima omusanyufu ddagala ddungi. Gwamenyesa omutima oluusi weetaaga okuba nga weetaaga mirembe. Emirembe sensi gyegaba ne Katonda gyagaba. Zabbuli ya 5:5 olunyiriro lwa 22 agamba bw'ati.
nti cast your burden to the Lord. Muti emigugu gyo gitikule ogimuwe. Olusi twetika emigugu egitali gyaffe. Ne tubeerawo n'obeera n'ebintu naye ng'emigugu gye weetisse si gigyo nga weetaaga gitikula. Kitwale ng'omuntu agenda okusitula omwana omuto oba gwe baagala okuwa bebi anaaba engalo n'azifuula nga nkalu ebiseera ebisinga olina okutikula by'olina okufuna ebipya. Olusi twesiba mu bikadde mu bulamu waffe. Mawulire malungi. Mutikke emigugu gyo. Bw'atyo bw'agamba mu Zabbuli 5:5. Olwo Zabbuli 1:7 nti yawonywa gye omutima ogumenyese n'agusiba ebiwundu n'aguddaabiriza n'aguzza bujja. Ge mawulire amalungi ge njagala okuzzaamu nti Katonda afaayo gy'oli. No matter mbeera ki, ku ddwaliro, mu taxi, mu pharmacy, ku mulimu, mu kikubo gy'oli, mu famire yo, Bayibuli ega nti awonya omutima agusiba ebiwundu. Bayibuli egamba mu kitabo ky'okubala Katonda si mwana wa muntu okwejjusako ekyo kye yayogera oba okubagana empawa ku kyo. Mawulire malungi ge njagala kuzzaamu amaanyi. Ngenda kusaba naawe n'oyinza okuba ng'oweddemu essuubi kye njagadde okujja okuzzaamu amaanyi. Engero 3 olunya olw'okutaano paka ku lw'omukaaga agamba nti obwesigwe bwo tobeera ku ndowooza yo, teweesigama ku ndowooza yo. Endowooza zaffe zitutadde mu bintu bingi nnyo bye bituletedde n'okumenyeka emitima. Naye njagala kwogera naawe, endowooza yinza okuba nga yekumenya omutima, enfumitiriza yinza okuba nga yemenya omutima. Kubanga nkugambye nti buli lw'otafuna kyoyagala, when we don't get what we expect, disappointments have brought heartbrokenness. Heartbreakage is brought by disappointment. Abantu balina disappointments nyingi mu bulamu. N'essaawa lino oyinza okuba ng'oli disappointed, ng'osobeddwa, tomanyina gy'olaga, waliwo essuubi. Aga nti emigugu gyo gyonna gimuyingisizeeko. Teweesigama ku ndowooza yo. Akuwa emirembe egy'ensi gy'etagaba. N'agamba mujje gye ndi mwenna abakoye nange n'abawummuza. Bayibuli egenda okutuzzaamu amaanyi. N'egamba mu Zabbuli 3:4 olunya 18 nti Katonda ali kumpi nnyo n'abo ab'emitima egimenyese. Kati goyinza okuba ng'olowooza oli wekka, oweddemu essuubi. Oyinza n'okuba ng'olowooza ebintu byonna nga bwe bibadde bitambula tebitambudde bulungi. Bayibuli ekuzzaamu amaanyi n'ekugamba nti ali kumpi n'abo. Bayibuli egambye nti ali kumpi n'abo abalina emitima egimenyese. Ye Katonda oyo gwe njogerako, ye Katonda oyo w'amaanyi, ye Katonda oli essanyu, asanyukira nnyo ogw'omutima ogumenyese. Oluusi embeera ejja n'ekunyika mu katini, kubanga ebintu ebisinga ebirungi tosobola bifuna nga toyise mu kunyigirizibwa okumu. Kiyinza okuba nga kigezo n'omwana gwe batikkira oba gwe bakola ki oba akulaakulanya oba yeyongerayo, waliwo teko kubako ebigezo by'oyitako, waliko okubawo ebibuuzo by'oyitamu gwe okubako ky'owangula mu bulamu. Oluusi bwe bijja bitukutula emitima. Nenjagala tubeere ng'ensigo gye basimbye mu ttaka. Embeera ne bw'eba efaananya etya, omusana gwaka, enkuba n'etonnya, naye bw'emeruka ereeta ebibala buto. Oluusi embeera ebisinga yinza okubaawo ng'ekukutudde, naye nga Katonda wayagadde okuyisa, gwe okubaako ky'otegeera, gwe okubaako ky'omanya, okubaako ky'okola, okubaako kye weyongera mu maaso. So ge mawulire amalungi ge njagala okwongera okuwa. Katonda ali kumpi n'abo ab'omutima ogumenyese. Era omutima ogumenyese ye ssaddaaka ekyasinze. Nkugambye mu ngero toweesigama ku ndowooza yo, ne weesigame ku oyo agaba byonna. Njagala kusaba naawe
mu bigambo bitonotono njagala kusaba naawe gwolina nokubanga oli awo nga byonna tebikyakola sense ng'olaba ne Katonda wamuvaako ng'olaba oli wala nnyo tukyasobola nakudda waliwo essuubi wakyaliyo essuubi eri abo bakoowola Katonda eri abo bamuyaayaanira eri abo bamusuubira eri abo bali gy'ali naye nga kyanoonya kiri kimu omutima gwo gulina okubeera nga muwewufu ekikoligo kyakuwayo ekikyangu kiki ekikutudde omutima kiki ekyakumenya omutima gwo gusobola okujjanjabika omutima gwolowooza gukyasobola okudda engulu waliwo amawulire amalungi njagala kusaba naawe Dawudi yatunuuliranga byonna mu bulamu nga tebikyakola makulu n'atunula okuva enjuba gy'eva n'atukanisira n'aga nti nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeera kwange kulivaawo ng'alaba okubeerawo kwe kuyinza kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi y'ensonga y'obulamu bwaffe y'ensonga yokka ey'obulamu bwaffe gye tusobola okweyongera kiki ekyakutula omutima ddagala ki waliwo okusaba n'okwebaza ofukamirako ne wessaba Katonda buli lwokeranga ku makya obulamu bwo kyamagero buli lwozibya obudde obulamu bwo kyamagero obulamu bwo bukozesa ekisinga obukulu okuweereza Katonda okusembera okumpi waali Zabuli 51 Zabuli 51 olunyiriro lwa 10 eyo ngetuzaamu amaanyi network eyinza okubanga etusumbuwa mpola mpola nemanyi Katonda afaayo gye tuli njagala kulekera kino ekyawandiikibwa ekirala kiriza nkulekere kino ekyawandiikibwa Bayibuli egamba mu Baluumi essuula 5 olunyiriro lwa 8 Romans chapter 5 verse 8 agamba bw'ati nkwagala nnyo mu kiseera ky'ekizibu omutima gwo gusinga okumenyekera Katonda wasinga okwagalira embeera yo ng'ekyukidde ddala Katonda wasinga okwagalira njagala nkulekere ne Zabuli eno eya 51 olunyiriro lwa 10 agamba bw'ati ontondemu omutima omulongoofu ayi Katonda onzizeemu omwoyo omulungi mu nda yange njagala kusaba naawe ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu bw'alina omutima ogumenyese in all your disappointments I just want you to repeat with me Psalms 51 verse 10 okukka wansi downwards mugwe mu Luganda njagala ogambe bw'oti njagala oddemu nange gamba nti ayi Yesu kiddemu mu mutima gwo gambe nti ayi Yesu ontondemu omutima omulongoofu ayi Mukama Katonda wange onzizeemu omwoyo omulungi mu nda yange tongoba wooli so tonzigyako omwoyo omutukuvu ng'oluyimba oluli mu background okomyewo essanyu ery'obulokozi bwo onyoyize omwoyo ogw'eddembe ndyoke njigirizenga amakubo go aboonoonyi Katonda wange nsasira onsonyiwe nyimusa nziza bujja nongoosa nzijuze ekigambo kyo nzijuze omwoyo wo nzijuze okwagala kwo
nzijuze essanyu lyo, nzijuze okubeerawo okwo olwaleero ndokose, nti kula byonna emigugu gyange, nzigyawo endowooza yange, nkusembeza mu bulamu bwange, mu nnyumba yange, mu bizinesi yange ne mu famire yange, mu linnya erya Yesu Kristo, amiina. Bw'oba ng'osabe nange ebigambo ebyo, njagala kusaba naawe. Bayibuli etugamba bweti nga ngenda kusaba naawe. Tuzabe Zabbuli ey'ekikumi mu lunyolo okusatu. Katonda asiba ebiwundu bya mitima agamenyese. Njagala kusaba naawe. Njagala kusabira osobola okuzibiriza ku maaso go gw'omulwadde. Omutima physically bwe gubanga gumenyese, spiritually bwe gubanga gumenyese, njagala kusaba naawe. Ebyonoono byo teri akusalira musango. Olunaku olwaleero Katonda ayinza okuba nga lutaddewo nga lwe lukukomyawo. Oyinza n'okuba nga watambula mayiro nnyingi okuva ku Katonda, naye olwaleero step emu yokka gy'osalawo mu mutima gwo noga nti nkomyewo mu maaso ga Katonda. Katonda anaakusaasira era anaakusumulula. N'ogwo omutima omwo ogwamenyeka n'omutima ogwo ogwakakanyala, Katonda anaaguwonya era n'asiba ebiwundu. Tofaayo ku bantu kiki bakugamba, tofaayo ki ku bantu kye bakutunuulira, tofaayo bakusense kusalidde ety omusango. Waliwo akwagala kubanga yatonda omutima omulungi gy'oli, yakutonda mu kifaananyi kye. Ye Katonda oyo omulungi ow'ekisa gwe njogerako naye. Weewombeeke nsabe naawe. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi gw'omulwadde, who is sick, who is need, who is heartbroken, I'm praying with you. Katonda ow'ekisa ekingi nzija mu maaso go, nsabira omukyalo oyo, nsabira omwana oyo, nsabira omwami oyo. Katonda ow'ekisa ekingi ng'ali disappointed mu bulamu bwe bwenna obw'ensi eno, ng'anyigirizibwa mu ngeri nnyingi nnyo, nga bingi nnyo bimunyiza omutima, akutuse nga takyasobola kweyongera mu maaso. Alaba ensi emusalidde omusango, abantu bonna bamusalidde omusango, takyalaba jadda, ne mu maaso galaba takyasobola kusembera. Katonda ow'ekisa ekingi nsaba nga nkukoowoola, nkoowoola ekigambo kyo, musisinkane essaawa eno. Katonda wange musisinkane mu nnyumba ye, mu ddiiro lye waali, ku ssimu ye waali. Katonda ow'ekisa ekingi mujjuze omwoyo wo, mutondemu omutima ogw'essanyu, mujjuze essuubi mu bulamu, muyemuse. Taata abagenda okulongoosebwa emitima, taata abalina entunnunsi eziri low, nga balina high blood pressure, low blood pressure, I'm praying for the heart right now. Those who are going for heart surgery and operation, Katonda nga arteries zaabwe zaafa, Katonda nga ne bakyakulowooza nako abamu, mu mutima mwe muva obukyayi. Omutima bwe guba nga gumenyese mubeeramu obukyayi, mubeeramu enge, mubeeramu effubitizi. Katonda ow'amaanyi ow'ekisa ekingi mbasabira basisinkane mu kitanda we bali, mu ddiiro we bali, mu takisi waali, mu baasi waali, mu traini waali, mu nnyonyi waali, Katonda mu nnimiro waali, ku mulimu waali, nga tezaakasimu ke, ataddeko kaleediyo ke, ataddeko TV ye. Katonda ow'ekisa ekingi musisinkane amenyese omutima. Taata abadde agenda okwesibamu omuguwa, taata kubanga bamukyayi, kubanga tafunye kyabadde ayagala, kubanga bamulekawo, kubanga bamwogeredde bingi, kubanga afiiriddwa omulimu, kubanga teyayise ebibuuzo, kubanga yagudde ebibuuzo, kuba teyafunye driving license, kubanga abadde disappointed, teyafunye visa gy'abadde alinda, kubanga ali disappointed ng'omulimu guweddewo, kubanga ali disappointed. Katonda ng'amenyese omutima aweddemu essuubi. Taata ow'ekisa ekingi musabira musisinkane waali, nga talina na school fees, ne bazadde bamubaddemu amaanyi. Taata ow'ekisa ekingi leka ekisa kyo n'okwagalako bisisinkane biwonye. Taata nannyini guunensi, leka ekigambo kye eky'amaanyi, leka okwagalako nannyini guunensi, leka essanyu n'essuubi
mutondemu omutima omulungi. Taata abanyigirizibwa mu bulwadde, nyongera okubanyika mu musaayi gwo. Taata muganda wange, there's my brother who needs a job. Different situations, Lord God. I'm praying for him right now. Musosenkane. Taata nkwebaza olw'abo obujulizi. Taata watambula ng'okola bulungi ng'osumulwabo n'abajogeddwa Setaani. In different kind of situations where the demons are oppressing them. Because they're heartbroken. They feel like giving up. They feel like committing suicide. Lord God, I'm committing them into your hands. Heal them. You are the creator of all flesh. Nothing is too hard for you. Katonda gwe yasuubiza nti gwe Katonda w'abalina omubiri. Taata gwe atonda ennyama ku magumba amakalu mu kiwonvu. Taata gwe yazuukiza Laazaalo n'omutima ogwo n'oguza bujja. Leka ekisa kyo n'amaanyi go nannyini gonensi bibasisinkana era bibawonye. Leka omusaayi gwo ogwayiika emiggo egyakukubwa gye gituwonya. Katonda wange ow'ekisa kingi nkwebaza. Leka ekigambo kyo, leka amaanyi go, leka okwagala ko Katonda waffe ow'amaanyi. Nzija gy'oli, nzija gy'oli Katonda wange, Katonda ow'ekisa ekingi. Nkwebaza kubanga ofaayo. Weebale Katonda waffe. Weebale Katonda waffe ow'ekisa ekingi. Leka okwagala ko nannyini gonensi kweyongere mu bulamu bwaffe. Jjanjaba abali obubi. Katonda wange ow'ekisa ekingi. Nyimusa abakoowu, nyimusa abakaaba, abalina emikolo enkya Katonda wange. Taata basisinkane. Leka ekisa kyo n'okwagala ko nannyini gonensi. Leka okwagala ko, leka amaanyi go Katonda wange bibayimuse ng'okwagala ko bwe kuli. Katonda wange ow'ekisa ekingi, nkwebaza kubanga ofaayo. Nkwebaza kubanga oli mulungi. Nkwebaza Katonda wange. Woola osobola okuwanika ku mikono gyo n'oga nti weebale Yesu. Woola osobola okuwanika ku mikono gyo n'omwebaza n'ogamba nti Katonda wange oli mukulu. Osobola okuga nti Katonda wange oli mukulu. Ekisa n'okwagala ko binywerera emirembe gyonna. Leka Katonda wange nkwebaza kubanga oli mulungi. Weebale Katonda wange. Omusaayi gwo ogwayiika bwe gutunaaza. Sumulula abantu bo. Weebale Yesu kubanga obajjanjaba emitima. Weebale Yesu kubanga obayimusa. Weebale Yesu kubanga obaza bujja. Weebale Yesu kubanga obazaamu amaanyi. Leka ekisa kyo n'okwagala ko Taata nannyini gonensi. Create in them a clean heart, Lord God. Osaanidde Katonda wange. Weebale gwe ekiddukiro kyaffe, ng'omubeezi atabula mu kulaba ennaku. Weebale Katonda waffe. Weebale Katonda wange, nkusinza era nkugulumiza. Mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Nsaba Katonda akuyimuse. Nsaba Katonda akuze bujja. Omutima ogumenyese. Katonda akujjanjabe.
Katonda akuyimusa kuwokirana kw'omutima gwo. Katonda akuzzeemu bujja, akuzzeemu essuubi. Onoddamu essanyu, onaaba musanyufu, oneebazanga Katonda ku lw'ebirungi byakola n'ebyakyayongera okukola mu bulamu bwo, kubanga Katonda mwesigwa, kwa Katonda mulungi. Tumwebaza mu linnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama waffe. Katonda awonye omutima gwo gubadde gumenyese. Wabale kusaba nange. Nabulwakutaano essaawa 2 mu East Africa. Mukama akuwa omukisa. Diele maneno gemanye gange. Great celebration. Mukama akuyimuse. Mukama ajjanjaba omutima gwo. Teweesigama ku ndowoozayo. Totunuulira bekulinaani. Totunuulira bakumalamu maanyi. Totunuulira bakumazeemu ssuubi. Njagala otunuulire Katonda eyakutonda. Alina pulaani nnungi gy'oli. Alina amawulire amalungi gy'oli. Alina ekigambo ekikuyimusa gy'ali. Katonda akuwa omukisa. Katonda akuyimuse. Katonda akulungamye. Katonda akuzze bujja. Akuwa okweyana kw'omutima gwo. Mu baana bo, mu misomo gyo, mu mirimu gyo, akukolera ekyamagero. Kyobale tosuubira. Addemu okuyana kw'omutima gwo mu Matayo 6:8. Katonda amanyi okuyana kw'omutima gwo. Katonda ajjanjabe era awonye ebiwundu by'omutima gwo. Abantu bakutaddeko ebize gy'oli. Mukama akuwa omukisa. Osobola tugobera ku Facebook yaffe, page yaffe, liking a page. Invite someone okuliking a page. Great Celebrations ku YouTube. Great Celebrations. Diele Emmanuel ku Instagram. Mukama akuwa omukisa. Toba mukodo wa saala. Saba. Katonda akwagala nnyo. Mawulire malungi gy'oli. Mukama akuyimuse. Mu linnya lya Yesu Kristo. Tusinkana omulundi oguddako. Nkwagala nnyo. Toba mukodo wa saala. Teweesabira wekka, baako gw'osabira. Nsabira nange nkusabire. Waliwo akusabira. Buli lw'obaako gw'osabira. Sharinga. Mukama akuwa omukisa. Tusinkana omulundi oguddako. Mukama mulungi. Mukama akuwe omukisa.